za era ne nkwebaza okubanga oli butereevu ku BBS telefayine yaffe ey'Obwakabaka bwa Buganda program zikuka n'ensonga enaku z'omwezi unakuwayo ziri munaana tuli mu mwezi gwa 11 tuli mu mwaka 2022 onako olwaleero mu ggwanga lya Uganda yonna baabaana baffe aba P7 batandika ebibuuzo onako olwaleero era malabi ku makya wano nga tugenzeko ku mugwanya preparatory school ng'enteekateeka bweri abaana baabo batudde mu kibuuzo balinde essaawa yokka okuba nti butereevu ate bafuna empapula zaabwe bagende maaso n'okola ebibuuzo ng'omuzadde alina omwana w'ebiseera ebisinga obungi mu kaseera kano mutera okubaawo akambwe ennyo eri omwana ke kaseera kalina okubeera omukakamu omwana n'omwagaliza okusoma obulungi pressure n'ogikendeezaako n'omugamba by'asomiye si birungi era bigenda kuba asobola maaso ogenda n'okuyita era mu ngeri y'emu n'omwana oyo n'omulago okwagalaka okusufa obaolyawo okusinga ku kwabalala naye abali wansiwe batandika okufuna okwagala bagambe nti nange njala ntule P7 bagyagale baleme kutya buti nti P7 nzibu naye bamanye nti mu kaseera ako ng'ogenda kutuula ebibuuzo abazadde baba bakwagala nnyo baba bakuwa ebirabo baba bafaayo obeera mukakamu bakuwa obudde obumala okwebaka ne bakuwa obudde obumala okusoma ebitabo byo so embeera eyo tutagisa ojuwa abaana baffe ate ekisembayo mu byonna abaana baffe okubasabira obulungi ennyo nnyini ddala togenda maaso na kuinfluensinga abaana kukoppa abaana leka bakozesa obwongo bwabwe eno wansi waguli gye tuli ebiseera ebisinga obungi ne bwoba wakoppa wansi otuuke n'ebintu ne bigaana olw'ensonga nti obwongo wadde wali baabuyamba eno bwe batusobola kweyamba bwokka kuba eno obulamu olina kutambula bwekka na mutwe gwo kakati abaana tubaleke bakozesa omutwe gwabwe eyo progress bagiyiteko tumanye nti bagenze ku level endala ate basobola okubeera abaamaanyi ennyo mu bulamu bwabwe twongera okusabira abanaffe abatula P7 era tubagaliza olunaku olulungi abaana bakoze ekintu ekirungi basoose na saala ate oluvannyuma butereevu baleke batuule ekibuuzo tubaagaliza ebibuuzo ebirungi era tukakasa nti mugenda kuyita twongere okusabira abaana baffe nga bayetegeezezza ate n'abaana tubayambe okusobola okulaba nti ate basobola okuba nti bafuuka ab'omugaso mu nsi yattu Uganda nga malizo okutusako ensonga eyo ey'ebibuuzo ate njala butereevu tugendeko mu mawanga amalala ag'enjawulo nkutuseko bwazibidde ensonga nga bwe zitambula ng'atandikira mu ggwanga erya Amerika onako olwaleero bagenda kukkirira akabokisi okulonda midterm elections era nga embiranye kati wakati w'ekibiina kya banafa ba Republicans ne ba Democrats kakati embiranye eyagala kulaba ani awangula ebifo 35 ebya Senate ate n'ebifo 240 ebikumi ebina n'omusobyo ebya House of Representatives munteekateeka eno baagala okulaba nti oboolyawo yenna awangula either Senate oba eri aba agenda kuba nankizo nnyo mu kalulu akasembayo akagenda okuba akawa president ku mundu guno bwoba ofuna ebifo ebyo kitegeeza nti bagenda kuba bankizo ababaka bofunye okuyambako okunoonya akalulu Trump ali mu kunoonya akalulu nga bwe kigambika olw'ensonga nti ayagala okulaba nti akomawo asobole okuba nti yesimbawo wewawone Biden naye abamu basuubira nti ayinza obutadda naye enteekateeka ye eri nti tayagala kuswaza kibiina kye ekyaba Democrats so naye akalulu akanoonyeza mu bitundu ebyenjawulo okulaba nti ba Senate nga bamukutegeezezza 35 ate era ne banaffe bali abatula mu Chambers okulaba nga ebifo ebikumi ebina masa tumwe bitanu tinabyo babiwamba kaso biwamba awo kitegeeza nti wali oyinza okuyita kaweweevu olw'ensonga nti bana bangi abagenda okuyamba ogenda maaso n'okunoonya ate akalunsonga nyinzi kabagenda okwesigama nga bagenda maaso n'okulonda olunaku olwaleero tujja batukutusaako byonna ebinaavaamu olunaku olw'enkya ne apodesa ffe mawulire Ageesigika mawulire gy'otobadde ate ne mawulire gali Gambuuze gy'osobola okumanya ensonga nga bwe zinaatambula ku bifo ebyo ebigenda maaso n'okuba nti birwanibwa mu ggwanga eryo bwe tugendako mu ggwanga erya Canada embeera eriyo kati ya ku sijja gamba nti nno bagenda